Miranga Mierere, Governor wa Bank of Uganda, Emmanuel Tumusiime Mutebile, afudde. Kakati ni otukulete debi pia, ebibadde bikwata kumusajja. Ono nkubuza kujo sinzi, ndewebali nyo, webali dero kufayo. Nogobelele nteka teka za fe, ezomu zinziwe, wawe ezomu gundu, yonajo sinzi de mwana mama mwana wa tata. Nkugambo kula chama nyinyo nyini dalam, wovaya nolavi kangu gobele nteka teka za fe, ezomu zinzi, era ezomu gundu, yonajo sinzi de. Ama huli na agari waka akati, age yonge dokulavi kangu, boli ya ugaku watawa none wali nsobu lukufayo, ne kutegeza koge gara ganga banka governor, abadde governor wa Bank of Uganda mukase, rakano, basebo neba nyabo, agenze, itagenda badda enyilo jezile mbekera mukoka. Musajja watu ono luvanyuma lw'okumala ebbanga ddene nga atawanyizibwa ebirwadde eby'enjawulo nsobola okuvaayo ne nkutegeezaako mu kaseera kano atavudde mu bulamu bw'enseno obuwooma okusinga omubisi gw'enjuki omukulu Mutebile musajja munnayuganda era ng'omulimu gw'omukulu gw'abadde akola oba gw'abadde atunuulidde gwa banka oba muntu akola mu banka ono wetuogera ku governor wa Bank of Uganda oba senkulu wa Bank of Uganda akolera Bank of Uganda abadde governor okumala emyaka 2 mu gumu emabega okutuuka wafiridde nga ne wafiridde kati abadde akyali mu ntebe eno nga agituddemu nga governor wa Bank of Uganda. Musajja mukulu ono yazalibwa mu kitundu eky'e Kabare n'olwekyo munnakabare ekiri mu Southwestern Uganda ngero nava mu famire ey'abantu mwenda. Emmanuel Mutebile abadde musajja semaka ngera mukyala we nsobola okuvaayo ne nkutegeezaako amanyikiddwa nga Betty Amoti Mutebile kwessa ne mutabani waabwe amanyiddwa nga Duncan Tumusiime. Kakati ono musajja wattu yagenda maaso okulabikanga ebyemisomo gye asomera wali ku Kigezi College we yasomera Orevo we yava ku Kigezi College n'agenda ku Makerere College School we yasomera Erevo mu mwaka gwa 2009 mu nsanvu n'agenda maaso okulabikanga alondebwa nga grade president owa university eno eye Makerere. Wabula wagenda maso okulabikanga achari grid president yagenda maso okulabikanga akolokota omukulu eyali president mukasera ako idi amini dada Frudi Masho norecho mbagirawo ologena maso okulabikanga amukolokota nalabikanga kugamba ava mu gwange lya Uganda obadduka mu gwange lya Uganda mu 2009 nsanvu mwebiri ngaita mu Tanzania yogayo gawuli ngali mu England atembagirawo gye yasobola okulabikanga awunzika emisomo gye mu university manyiddwa nga Durham University mu October wa 2009 nsanvu mwena. Mutebile teyakomoko yayongera okulabikanga ayongera okakkalabya ebitabo bwatyo nayongera okulabikanga agenda mu college emanyiddwa nga Bario College mu Oxford ereno gye yagenda okulabikanga afuna doctorate wosobola okuyita mu bintu ebya economics. Musajja ono ngamba Mutebile yagenda maso okulabikanga alondebwa nga governor owomwenda owava Bank of Uganda ng'ennaku z'omwezi 11 ye January owa 12 mugumu bwato n'addamu okulondebwa oluvannyuma lw'emyaka 5 nga 11 omwaka gwa 2006 bwato n'addamu okulabikanga alondebwa basebo ne banyabo okutuuka wafudde leero nga 23 January 2022 ng'akyali mu ntebe eno. Mu 2009 Mutebile yagenda maaso okulabikanga alondebwa nga
deputy principal secretary to the president at the state house. Era wano mbagirawo nga amaze okukola omulimu ogwo era yaddamu n'aweebwa ekifo ekirala ekijja okubeera senior economist mu 1981 kakati nno era n'afuuka chief economist mu 1984. Bwe tutyo bwe tuyingira omwaka 1992 Mutebile yafuuka permanent secretary owa ministry of finance and planning and economic development. Wabula atera musajja mukulu ono abadde omu ku beebuuzibwako bagosobola kuyita visiting professor wali ku Makerere University mu Department of Economics nga kino yakitandika kikola okuva mu mwaka gwa 2006. Ono yabadde chancellor owa International University of East Africa eno nga yatekebwa wetuogera wali mu mwaka gwa 2011. Era nga abadde akolanga consultant bwetuogera ku World Bank mu department emanyiddwa nga International Monetary Fund. Musajja mukulu ono mbagirawo wafudde abadde atawanyizibwa ebirwadde ebyenjawulo ebyagenda maso okulabikanga bitabula abasawo wetuogera wali munda mu ggwanga erya Kenya mu ddwali erimanyiddwa nga Agakani mu kibuga Nairobi. Ono abadde musajja ng'alina omutima egimu ku mitima egisinga okubeera emirungi newankubadde nga abadde naggagga nnyo naye ate nsobola okuvaayo ne nkutegeeza nti abadde omu ku bantu abasinga okubanga babadde n'emitima oboolyawo egyagaliza. Noolwekyo olw'okubanga abantu abasinga tebalina kakisa oboolyawo kasemberera ku bantu bano bwe bati y'ensonga lwaki oyinza okuvaayo n'otamanya omutima omulungi gw'abadde nagwo naye ate nga musajja wattu abadde muntu oboolyawo asaasira oyo aba asobodde okulabika ng'amutuukirira. Kakati mu kaseera kano embeera iyo nsobola okuba ne nkutegeeza nti yakazigizigi ddala wetwogera obwogezi ku ssente zonna ezikozesebwa wano munda mu ggwanga erya Uganda kubanga basebo ne bannyabo zibadde ziriko signature y'omukulu ono Emmanuel Tumusiime Mutebile. N'olwekyo kitegeeza okufa kwe kugenda kisobokera ddala okukyusa ssente zonna endabika ya ssente kubanga tebasobola genda mu maaso kulabikanga tusigaza ssente eziriko signature y'omugenzi. Weyogera of course ku ssente ez'empapula okutandikira ko 10 okutuuka ku 5,000 egisembayo weno munda mu ggwanga erya Uganda. N'olwekyo omukulu Mutebile okufa kwe mbagirawo kitegeeza ssente zonna ziteekwa okukyuka era zisobola okukyuka ne mu nfaanana enkadde zonna eziriwo obukadde n'obwesedde bw'ensimbi ne bugibwawo ne bwaleetebwawo ssente endala oboolyawo ne zibeerako signature ya governor omupya anaagenda maaso okulabikanga alondebwa. Ensonga bwe zityo bwe ziri of course tukyayongera okukolera okufefeta kakati nkugamba kola ekintu kimu subscribinga sharinga commentinga ffe twongere okukolera okufefeta okw'omuzinzi era kwe weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde mwana mama mwana wa taata yenze Semaganda Moses Hope lwa Kampala Media TV sigala ng'otugoberera.